Olunaku olw'olwaleero lunaku lwa Sande era nga omusumba Rogers Bugingo ekibaddewo ku kyaki. Nze mbikuleetedde kakati ensonga ya Pentagon mukwano ndowooza ye ssaawa tugiggale yeekolera ina kyagamba. Naye nga ku kyaki wa Pasita Bugingo omusumba Bugingo akikoze wabula ng'ate munange n'omuyimbi Shiba Kalungi nti nno yabbye omusajja w'abandi mulina mu maaso awo. Naye nga omukyala Suzan Makula ate naye ensonga bwe batyo bazimuyingizzaamu olutalo, bagambye tebagenda kubeera ng'ate ye bamuleka emabega bwe batyo ne bakola ki ne babimuteekamu. Prima Kadashi mulina kwosa n'ekiriwo wabula ng'ate Stasha Mayanja mulina ate kwosa n'ekiriwo ku nsonga za Carol Nantongo. Ngenda kubeera ng'ate nga kuwa mu bujjuvu ago n'agasinga kaawo. Ku SC News UG kwoli kansuubire nti muli bulungi. Mujabaleko gyonna gye mukwasaganyeeyo atannaba kubeera nga osubscribinga mukwano subscribinga ka notification bell okateekeko. Videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Ka tutandikira ku side wano kankutandike n'ebife eno mu baserebo baffe era nga nkutandise n'omuyimbi Justede. Munange Justede bw'atyo asazaawo okubeera ng'ate ajjukiza Prima Kadashi amugambye nti munange ye yafunadde omukyala ali serious. Kakati ebyo Prima byalimu byamugamba mbu simanya biki amwerabire ye n'abaana be mbu yeerabire nti yazaala mu Prima abaana ebyo biwero munange yamutegeezeza dda nti yafunadde omukyala ali serious. Jukira wabaddewo olutalo wakati wa Prima kwosa ne Justede. Prima yayogedde bingi nnyo n'atuuka n'okwagaliza Justede okubeera ng'ate mukama Katonda bw'atyo amujja mu bulamu bw'enseno. Naye nga Justede bw'atyo bw'agambye wabula ng'ate ku side wano waliwo omugambo ku Prima video yino ate tweyongereyo. Nze I met Prima once twali Dubai nga twagenze for a vacation over there, real life summer festival. Nedimona ng'amba ekyo ekikazi njagala kizino. Ngenda ne mugamba medimu agambye ayagala kuzina oyagala sente mmeka. She named her price ne bamuzina. Medimu najja nangamba sisiimye omukazi atuuma. Balyoke baawukane ne Mr. Henry byebyo. Mr. Henry, yes. You know that story. Genda maaso senga. Nagamba sisiimye. Okitegedde ekintu ekyo. Ate ebizigo bizinensi ebizigo ye ekyakola wuliriza kakati nakwata bibye era abantu nga bagamba senga medimo yaliddeko nze yalidde biki tetukirwako you know nayatambula bibye nange nentambula ki yebyange you know now era mbadde nga by the way nga muwolereza nnyo over George being a deadbeat dad. Mbadenga by the way ngamba because me I don't like men that are deadbeat fathers, but it depends who is a deadbeat father. That guy is always showing up. Banange tulina abantu nga omusajja azaala mu mukazi omwana naweza emyaka 19 nga the guy doesn't even know omwana wali, but at least we know we have seen this guy on and off n'abaana be, but Prima akozesa abaana to fight this guy. We have seen deshi nimbye tulaba bifananyi abaana abateekayo nga buli waniga eyonga nkujjeeyo ate munange ku site ezeeno mu nsonga za Stasha Mayanja kwosa ne Carol Nantongo. Kakati munange omukyala Bad Black bw'atyo ng'agenda vaayo ng'agamba wano nti ingologo omwana wa munno omulungi bw'ati Hajati Omulamba yagenda ne Mecca naye gwe baaloga alemedde ewa maama we ku luggya. Was it part of dogo too? Cause a parent to stay at her parent, it's not good. Bad Black abato bakoze ki obwato bwagambye nti omuzadde okubeera ng'ate abeera ewa muzadde we ate nakyo si kirungi. Yabuuzizza omukyala Stasha Mayanja obanga n'ekyo n'ekya Carol Nantongo okusigala ku luggya nakyo yakimuloga. Naye nga kusaidi wano ye Stasha Mayanja yagaanye ebintu bino eby'okuloga Carol Nantongo. Video yino ate tweyongereyo. Ekigo kyange ekisembayo ajati kiri ku Carol Nantongo yavaayo n'akwogerera nti toli wa mutima mulungi saidi
Ati kankubulira ko tochiwomera matamani. Gwe bwondaba omulala ayinza okuba siwanda. Abantu abandi okumpi bamanyi kyeri. Oba oli awo saali wa mutima mulungi gyali. I don't know. Kisiinako bukakafu. Naye nga yamvere shuwa nze bannaye omwana oyo. Omwana oyo ayimba. Oyo omwana ayimba bulungi nnyo I am telling you. Nina abayimbi babiri. Abayimba ne ngamba nti bantu mwe muyimba. Carol Nantongo ne Chosen Peki. Abaana bayina amaloboozi agali sweet. Omwana oyo ne bwe yali yaakajja. Nze nnali omu omusaali. Kubateeka amaanyi ku ddoboozi lyo oba ku talenti. Kugamba nga I love ekintu kyafulumya. Okitegeera eh? Naye nga bwe mumanyi ebintu bya gurupu. Waliwo ekiseera bwe kyatuukawo bambi nga gurupu zirimu nga bwe mulaba. Ekiseera waliwo Real Island neki? Ne Firebase. Okitegeera? Ne mu Eagles lyali mu Golden Band. Nga mulimu abali eno n'abali eno. Sokati bwe nali ngenda emaka ate nga omwana kuba abandi namwagala nnyo era ddala nze oba ndi muyimbi oba ndi muzannyi omuntu aba amanyi ozizannya mugamba ma I like I appreciate nenga gundi ono muzannyi nzisiira luyimba lwa kalo lusimanyi kubanga nnyimbira nempuliranga n'olutiko lukoze eki nempuliranga n'olutiko lukoze eki lumeze I'm telling you. So bwe nali ngenda emaka nalina abantu bangi be nalina okusonyiwa ku mutima kubanga obusiraamu butugamba tokola hijja ng'olina obusungu. So nagenda ne nsanga omwana oyo backstage. Naye nga naye omwana ono tambuuza. Wayinza oba waliwo embeera eriwo gye sikola ki? Abaaliwo bakijjukira. Nateekawo nnyo embeera ne mugamba sweetheart. Waba waliwo obuzibu. Wayinza oba olwana entalo z'otokola ki? Z'otomanyi. Naye ngenda Makka. Bwe mba nnakunyiiza. Nsaba onkole ki? Nsaba onsonyiwe. Nange bye wanyiiza nkola ki? So naateekawo embeera yali ayagala na agala bidda yali ayagala nakuya naye ngamba nze alhamdulillah netukuza omutima gwange. So bwe nabiraba bannange omanyize waliwo ebintu ebizeeberawo omuntu n'akyogera ne ngamba nga njagala omuntu eyali wanzijukize ekyo ekintu sikiwulirangako sikirabangako. I cannot even do that. Nze muntu asinga okwelukaminga new talents. Nze muntu asinga olumirirwa. Nze nze muntu akwata amakeesi g'engoye n'engatta abaana nga baakajja baalinga mukaaga naye nga bawa batandikiremu okukoleramu okitegeera kati siiraba bwe nnyinza kukola mutima mbi ku mwana ali so talented like that ati kyeggambye nti sikiwulirangako nakiraba ne ngamba maybe ayina kyayisawo maybe bolwanyisa kyalo omanye mu ne tubeerawo omuntu nakukyayisa omuntu nga naye tomanyi n'obeera nga wamukyawa njogera kino ekintulirira nga nta Allah eyantonda. I love Carol Nantongo with all my heart. I appreciate her music. Era mpukola abantu mugende muwagire omwana oyo ayina concert ye ku Africana. Insha Allah. Banaba neta ze that is. Kubanga we nalaba ayogera. Ayinza oba bambi ayinawo embeera. Naye saagala gaine nti ntomere butomezi. Naye nga ne wanaba ta. Ne wana exactly. Ne wena basigenze kuyimba. I will support her. Nga nkuggyeeyo ate we nkuleeta ku sayidi ezeeno munnange omukyala eyalabikira mu mawulire omwana w'obuwala Sylvia Namuli ng'ono munnange yalinga akolera mawanga ag'abawalabu naye yagenda okukomezebwawo Uganda wano ng'engalo n'ebigere bye byasiriira era abasawo ne babeera nga ate bamwekebejja ne bagamba nti wandibawo akakisa okubeera nga ate obolya wajjanjabwa engalo ze n'ebigere bye ne bitatemwako naye ndowooza tekigenda kusoboka kubanga amawulire agava mu ddwaliro bagamba nti bagenda kubeera nga ate bamutemako ebigere kw'ossa n'engalo naye omusawo ategeezeza nti ekyo kirina okukolebwa n'obukugu obw'amaanyi ddala oba si kyo kyandimuviirako okubeera ng'ate afiirwa obulamu.
Mukazi watu yoyogola ba awambi yagenda ebweru w'eggwanga mu nsi y'Abawalabu okubeera ng'ate anoonyeza abaana be ak'okulya naye bambi byagenda bubi engalo zaasiriira kw'ossa n'ebigere naye nga ku sayidi ezeeno yo nga nkojje eyo munnange omuyimbi Shiba Kalungi waliwo ebigenda mu maaso kigambibwa nti yasazeewo okubeera ng'ate amenya amaka g'abandi. Taata Kalimunda, taata Little Bird, musajja mufumbo aina n'abaana ebyo nabibaleetera ke mabega eyo naye nga Shiba yatukakasizza nti ddala kituufu omusajja ye taata wa bebi ye bulijjo yeegomba okukola ki yeegomba okubeera ng'ate azaala ku mwana naye Queen Kama video yino ate ndyoke nkwongereyo. It's like when I talk to him about what I want. He's like, by the way, I would want this and I want her. And I'm like, listen, the only way I can be involved in that, because I'm a Kama woman and I'm a believer, is the only way, and he knows, the only way if she says yes. So it wasn't a thing of, because I've known him for quite some time, but I didn't even know you. I didn't even know his kids. I didn't even, so really, it's not something I've been creating in my head. I'm a very fucking open-minded person, first of all. And then when you showed him your picture for the first time and the kids, I was like, oh, that's cute. And then I'm like, I want to meet her one time. And then when you came to Uganda, he's like, okay, come around. And then I met you and you're a beautiful human. And I'm attracted to beautiful humans. And I loved how warm you are with your family. I'm like, this is cute. I would love to be part of this. I spoke to him today. I told, he's in a better place. I spoke to him today. I told him to make sure he understands his side. It's not about what he wants. There's another person involved in this. It can't be just about him and what he wants. We talked for almost an hour and he understood. He said no, and you made it very, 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 very clear. Naye nga wetuli Shiba Kalungi bwato bwakoze ki bwato bwagamba wabula ng'ate waliwo n'amawulire agali mu nkuba eyo nga kigambibwa nti no Shiba yazadde omwana tebinakakasibwa just biri mu nkuba eyo naye ku saidi eno eyo nga nkojja eyo kangutwaleke eluuyi eno ewa Pastor Rogers Bugingo kaakati munnange ensonga za Pastor Bugingo Susan Makula tezimuleseeyo bamugyeeyo mu kamooli kaakati waliwo abagamba ba social media in-laws bagamba nti n'okuva Pastor Bugingo lwe yawasa Susan Makula ebintu byakyukamu Pastor teyaddamu kubeera pasito oli gwe twali tumanyi ebintu byakyukira ddala enjiri n'ekyukamu abantu abamu ne bagobwa mbu abakadde b'ekkanisa ne bagobwa ekkanisa ne yeeyawula sente za Pentagon mye buli kimu kwegamba nekyonooneka embu okuva Susan lwe yakola ki lwe yayingira mu bulamu bwa Pastor Bugingo program z'oku TV nezikyuka enjiri eyali ey'okusonyiwa n'ekyuka kati ennaku zino enjiri ya busagwa esaala za busagwa ezifuluma mu Pastor Bugingo byonna mbu byatuukawo okuvaani Susan Makula lwe yajja mu bulamu bwa Pastor Bugingo ate ngera Pastor yatukakasa nti omukyalo yamwagala nnyo era onaku terugenda kukya abeere ng'ate yamukyawa. Yamusuubiza n'empeta yo tukyagirinze naye ng'agimusuubiza nti agenda kugimuwa agenda kugimukuba naye nga ku sayidi wano yo nga nkujjaeyo ekibadde ku kyaki onaku olwo olwaleero Pastor Bugingo yasazeewo okubeera ng'ate addiza ku bantu ab'ekyaki kasooda. Kasooda kano batugambye mbu ke kaakafikkawo nga bajaguza emyaka 10 egya Salt Media naye basazeewo babeere ng'ate bambi bakasheyaringako n'abantu b'omu kkanisa. Kasooda kabadde kangi era nga Pastor Sosekawa mu kisaawo akasabidde omukisa munnange banywe bakyekole basanyuke kwegamba. Essanyu libadde lingi mu kyakyawo naye kati mbu sente ezaaguze kasooda kano mbuze za Pentagon mbu abadde babanja Pentagon mu byerabire bino bigambo byayeekolera vidiyo yino.
Banani ne mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ezenjawulo. Okoyo okulagana ne septic tanks ezetaga okuddaabirizibwa buli kaseera. Ate nga zitwala ekifo kinene, tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors, nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe. Anti, etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda na wagazi, mu ntobazi ne ku lukalu. Eyokozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala. Ate nga mwana to, size zino ezijjula. Eno yeesengejja yokka. Nga nawa ya gala prambinge wa mulembe okukula pebazo wa kuzisiba kwe yunekati okumanye bisinga wa tukubideko 0504 inyabili muenda nyanya 0 yefeba Enric Contractors ate Pentagon tetu jinywede waliwacha banjayo Wanangi akasenje bakazanya ngadi akalengete Wanangi kabamunzi semungeye yechikugwe nyo kakati wabewe dobose eriddamu okufuluma nti libanja Pentagon Pentagon yeyo jebagabudde mujinyweredde wamu ekibuzeko gwe mubiri kwa Yesu Echo kunyo chirese. E vinyo chirese. Na yomo higwa ye. Echi wadeshi yeta giso kusike nyeshi nyo wendi. Takati. Wadewo mtu mwaya sami chindu chimote wanja peta godi. Yeyo peta godi. Peta godi weo jinywete monokole. Abayimbi nga bwe baalya kiruddu olokole nawe penda kundi osase ojinywe nyumba ya Katonda nyumba ya Mukama emekozibwa Katonda Katonda asigale bweru mu olokole Mulokole. Kolo sazebo katonda asulewe. Nyumba. Mulokole. Osazebo katonda asulewe. Okiriza okunye nyumba ya Mukama lukuli ekiroto kyosondedde obumbi n'obuwumbi okumala emyaka 10 ddamba sase wakinywe musoda Anange akasajja kabamazeeyo tewakyali akyabanja tuwulire omusirusiru yenna addamu okubanja Pentagon mbusimanya nasonda bakubuuza tewanywa soda bw'oba tewanywa ku lunaku olwo nga tuddisa abantu ssente zaabwe za Pentagon wali ludda kubanga twazibaddiza mu soda bw'owe Bulaaya Yegwa gulidde bano abali ku gulaawundi abataasobola kusonda abaavu. Kakati wali obadde ojjawo okusinziira ggwe ku ky'owulira kye wasonda. Osobola okuggyawo obucupa obusatu oba obucupa obuna. Gw'ataasonderako ddala osobola okuggyawo kamu. Gw'abadde yasonda ekitono nga naawe owulira wasonda kitono era naawe osobola okuggyawo ekitono. Naye bano abataasonderako ddala be basasulirwa ab'e Bulaaya.
abazi weereza mu akawunti yalireese ekimotoka netweseneako bwesenezi n'emyaka 10 tusondera soda diga emyaka kumi emyaka gino kumi ntami tubadde tusondera soda ate keekaza atilisti yali tuteredeko ekikeeki mitago ne tuginywa nga bwe tugirya kikeeki kya 5-5 waakiri buli gwe bakwasa akacupa ka soda wakiri bakuwereko kikeeki katonda nazula ebweru ng'ennyumba yetugiridde bwe tunywa nti yatugamba mulye munywe naye buli muntu eyakulira emasaka emasaka mugendeko mpola buli muntu eyakulira emasaka mugendeko mpola sifudu ligaga sitayini yali asibuka masaka mpuuga aba masaka nono bugingo yakulira masaka lwasa we masaka omuntu we masaka izokotuza kusigiri nakugamba ennyogoga ugende kampala wekwasajja okubangizo atwanisa soda tuzisondedde emyaka 10 yadde okutuweerako ekikeeki abanna masaka akasajja kaali kasaana kusenyaani akalengedde kano abugingo kaali kayina kuzanyaani akalengedde mu mutufu kaali kayina kuzanyaani akalengedde.